Sondoza olaba ka footage yako ka CCTV footage akalaga kye kiriwo embeera nga bweri ya naye nga byonna bijja kola ki byonna bimala n'ebiggwa bimala n'ebiggwa ya so naye nga ate update gye tufunye endala kiraga nti ye omukulu yalumbye dda ekibuga Bobi Wine yayingidde dda ekibuga Kampala kyokka ng'amukuumidde ewaka. Simbula embalaasi.